Kapteni Mukula asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire Mutungo n'ategeeza nti ensonga ezaamugaana okugenda okukuyegera munna NRM Philip yazitegeezaako mukama we ssentebe w'ekibiina kya NRM President Museveni nga teyalina kuzinnyonnyola Tanga Odoi. Kino kye kyatuleetera nga nze obutayingira ku nsonga z'okugabanya abantu baffe esserere era nawandiikira President ne mutegeeza nti nno lw'embeera eriyo saagala okugabanya abantu baffe kubanga serere twaginunudde eri ku mikono gyaffe. Era kye tugenda okukola era kye nkusaba okulabira ddala nti nno sijja biyingiriramu. Bw'abadde ayogerako ne bannamawulire Mutungo, Captain Mike Mukula ategeezezza nti Dr. Doyle yavaayo n'ayogera kati nti Captain Mukula yagamba nti Philip awebendera y'ekibiina Emmanuel Omoding okuvuganya mu kulonda kuno kula kyagambye nti si kituufu n'akamu. Dr. Tang kyagamba nti kyekyo kyabawanguza. Mukula nagenda n'endagira Owucho yatuziika omugenzi Bishop Okabe atuwe bendera ku bwangu bagirawo n'eso kye kyali kituufu kubanga muganda wange Tanga Odoi yagenda nayogera nga talowoozezza era tabuuzizza muntu yenna yenna. Captain Mike Mukula mu kwogerako eri bannamawulire annyonnyodde nti abantu b'esserere bakyogera lunye nti baagala mutabani wa mugenzi Emmanuel Omoding wabula amaloboozi gaabwe ne gatatwalibwa ng'ekikulu okutuusa lwe basazeewo okujyogerako mu bokisi y'akalulu. Captain Mukula era ategeezezza ng'obutagenda kwetaba mu kalulu kano nga bwe yategeezaako omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni mu buwandiike nga bw'atajja kwetabamu kuba abasatu abakulembeze mbedde balina akakwate ku kibiina. Nze buli kintu kyonna kye nkola nkiwandikira ani President era ne muwandikira ku bbaluwa era ebbaluwa eno nagisomye mu 40-40 ennaku za mwezi 11 mwezi gwa 2 February era yagifuna. sijja kujja olwa bino na bino kuba nali saagala okulaba nno abantu baffe tubagabanya. Bw'ati asabye President Museveni okulaba engeri gy'afunira munna NRM Philip ekyokukola kuba musajja mugezi nnyo ng'ajja kuyamba ku mirimu emirala. Mu kiseera kino akakasizza nti agenda kusimba amakanda mu kuddamu okulonda mu Agule County mu district ya Palisa era n'asaba President Museveni kutabaganya abantu b'eggogonya newankubadde ng'okulonda kwaggwa. Kyatule njagala President afune obudde tugitereeze nga tinabagenda Palisa. Gogonya bakyali beemulugunya bambulidde nsobole okuwa ebigambo bino baleme okulowooza nti nno tubeerabidde n'ebiro byonna nja bituuse wa President era mbategeeze nti nno tujja bitereeza nga tinabagenda wa Agule. Wabula Mukula Mukina ategeezezza nti ng'ekibiina kya NRM bwe kiba kya kugenda mu maaso kisaanye okuba obumu fe ky'okudda mu kulumaŋŋana ng'obwana bw'enjala. Kwegamba bwe baatwagala kukulaakulanya ekibiina kyaffe tusigale nga tuli kitole twogeraganye munne buli muntu yenna asse munne ekitiibwa. Karo Nakibuule y'abaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.